Nafuna kwa omukyala ali yo Bulaya ali mu America n'angamba saagala kulaba mu bintu eby'okwambala gomesi namugaabye ebindiisa bye binyimirizaawo n'angamba ngenda kukolera bizinensi ya miliyoni 15 nga bizinensi namugambirawo saagala nyisiri muyaye nnyo namugamba sente zojja ziweereza nkoleki nzirye naye sigenda kuva mu gomesi namugambirawo era we twakoma kugamba love negwawo yali anjokyangayo anjokya ku busente ate obuwera kati abalya sente z'abakadama ku kyeyo mesiti yali asente yakadama yali yakuleetedde kwa obuzibu nyumisa nze nayina mikwano gyange bakadama nayinayo abawala nga bana era ng'omwezi we gutuuka nga guggwako mmanya nina emitwalo gyange nga 6 oba 8 ng'omwezi we guggwako nga akuweerezayo kakuweereza nga balimba bicyolo nga sibalimba nga banjagala bwagazi nga bakubira esibaga oyo maama nakitende waffe naye mwana gwo olunaku lukya lumu nga ndiyala nga yala zinkuba omu ku bakadama nankubira essimu yampereza audio yasooka kumpereza audio kati nga gwe avudde uganda obulamu uganda buli butya e uganda okufaanako nga ne wano naye lwakuba nti ate uganda ennaku zino yafuuka nayo yabayiribi nnyo abantu mbwe basula ne ku njala nnyo tusula nze musajja nnasomako nze engineer motor vehicle engineer nze motoka ngipangulula nenjikupangira awo naye nonsanga nga nyambala gomesi nnoonya sente omuntu yandibadde mu galagi nga nkuba supanda n'ogamba kati nze abadde makanika kambere maama nakitenda webale nnyo obulamu obusanze otya mu katemba obulamu katemba nga naakamuyingira nasooka nendaba nga binswaza bandaba batya mikwano gyange bwe nasomanga nabo evisa gyoyina yabbanga ki yannaku 3 n'ebintu nga babikunyonyodde nnyo omuganda wange yangambye boyi eno bayoola kati evisa olina okutambula nayo kyekitambuliiso teeka wano togyerabira abaana bangambye bajja kuyoola nekomera bantu teyo gyeriri ate lwaki badde bakulambuza ekkomera olinayo essuubi okusiba nabadde ngerageranya eri ewaffe n'eri eno walabye nga liriwo erisinga eri eno ddungi naye bansibira eruzira kuba eno siite eryammanyi assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu nkubuuzaako olina gy'osinziira okubeera nga otulaba amannya nga bulijjo nze Umar Katumba tusinziira wano mu Dubai wensinziira okubeera nga nkuweereza nkubuuzaako olina gy'osinziira okubeera nga otulaba abasinziira e Canada abasinziira mu Europe abasinziira America mwenna mukola kyamaanyi nnyo saako nammwe abatulabira wano wennyini mu Dubai olunaku olwaleero nina essanyu lingi ndi wa mukisa nnyo okubeera nti nkyazizza omwagalwa w'abangi omusanyusa wammwe maama nakitende nze mumanyi nga Sharif Taban aka Beinene ate lya Beinene lijjirawa ndi mazzi mawanvu oli mazzi mawanvu ebiseera ebisinga omuntu bwawulira ekigambo Beinene akibalira mu ssente byonna mbirina kati mbale njala tutandikire ku saati gy'oyambadde eri mu ssente nga mmeka enye saati nakagigula ndoozi ddakiika nga 3 emabega wagiguze wano Dubai giguze wano Dubai naye mukulu wange oweno Dubai antute nankolera ka shopping kengo wagyegulidde mukulu we mukulu wange angulidde mukulu wange ebadde mu ssente mmeka eza wano sizijjukira naye wenze Uganda ebadde mu 12 wano yabadde emitwalo 12 ku saati yoka njatudde ku mpale empale iyo nagigula Uganda nagigula silingi 8 kati awo ebbeeyi ennene girawa gwayambala empale eye silingi 8 ebbeeyi ennene abagagga tetwerabisa abagagga tetweraga anyway nnina maama nakitende
abasinga obungi mumulaba musikiti za azanya ku cruise exclusive mama Brighton. So enesawa Kadama yonna gyoli abadde alina emirimu gy'okolosa okwogipozinge omukyala w'ewaka wenna gyoli ku mirimu egy'enjawulo tugenda kusekamu ate tugenda kuyiga. Yeah. Tuli wano mu Dubai atulaba ayinza okwebuuza nti maama Nakitende yakwataganya atya ne bumalwa ali e Dubai. Njala bategeeza maama Nakitende ali mu Dubai. Ndi Dubai. Maama Nakitende yenyini yasoose, right? Yasoose. Nsaba osooka obuuze ku bantu tutandike. Abatulaba mwenna, basiraamu bannange, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. N'abalala mukama yeebazibwe. Amannya nga bulijjo, Ssemalago Sharif, ndi musajja wa nnyonyi, Nakinsige. Weddira nnyonyi oba tova ku nnyonyi? Neddira Nakinsige, ennyonyi gye bayita Nakinsige. Tebakiyita kinyonyi, bagiyita nnyonyi Nakinsige. So bukyanga otandika okweddira ennyonyi leero lw'otuukiriza kye weddira n'olinnya ku nnyonyi? Nali njirinnyeeko naye nga tefuluma Uganda. Ng'ekomawa? Nalinnyako helikopita. Nga mulagawa? Twali Nambole mu Kyepukulu. So kati eno ennyonyi esoosa okufuluma eggwanga. Mu kika kyammwe oli wakumeka okubeera nti olinnya ennyonyi? Subhanallah kandabe. Ndi wa... Tojjukira na kujjukira? Ndi wa kubiri. Eyasooka yali ani? Eyasooka muto wange Nakyeyune ne Fatuma. Yali alagawa? Wano wennyini. Waali oba yaddayo? Kati saawa zino ali Uganda naye akomawo essaawa yonna. So kati ekyo kyagenze muliko leero omukulu w'ekika yawandiise? Nze wakubiri oli nnyonyi. Nti Sharifu yali nnyonyi. Nali nnyonyi. Omu atulabe yayinza okwetaaga okumanya emizire egyabadde e Uganda ng'obasiibula. Haa! Naye abamu saabagambye. Naye be nagambyeko. Agambye mwana, genda gojjo tunyumiza. Tebakutaddeko okw'essaala. Muzeeyi wange bambi. Muzeeyi wange, muzeeyi w'omala muyanje mutunga awo. Nabadde nsazeewo okugenda nga simugambe naye ne mpulira nga kinnuma. Nga kinnuma. Nenga ne mugamba nzeeyi, salamu aleikum warahmatullah. Waaleikum salaamu warahmatullah. Nga munnaye ngenda Dubai saawa eno. Tebalina bye baakutumye? Teri. Tebalina ebigambo bye bakomekkereza nti mwana wange ogenda ku nnyonyi naye toyogera? Abantu b'ennaku zino tebaagaliza. Ebyombira bye naawe. Nze kati neetegeerera. So kati obadde ogenda osiibula buli bantu? Si buli. Bendaba abeetaagisa. Bemmanyi nti oyo kyetaagisa okumanya nga mugamba. Njagala osooka otusiigire ku kifaananyi eddakiika asatu ezasoose ng'oli mu nnyonyi. Nandi mu nnyonyi? Nabadde nga sikkiriza. Nti gwe ali nnyonyi? Nti nze ndi mu nnyonyi. Maama Nakitende waabwe? Era musajja wange. Difensi? Difensi yakagirinnya emirundi n'ebiri. Ng'alagawa? Yajjako wano n'agenda ne Egypt. Katudde ku gugwe guno. Nabadde awo nga... Omanyi natuuse ekiseera nga ndi mu nnyonyi naye nga bonna beebase naye nze nga nkyatunula. Lwaki? Nga sikkiriza nti ndi mu nnyonyi. Nga sikikkiriza. Nga naye buli omu yeebase. Ate natudde ku ddinisa. Ng'ofaaki? Kulaba. Olina ekyenjawulo kye wawulidde muli munda ng'oli nnyonyi? Nawulidde ekyenjawulo. Nawulidde obulamu obw'enjawulo. Obuli waggulu awo. Obeera waggulu awo kwegamba. Oba ngambe. Oba simanyi nandigambye oba nga ali mu ggulu naye nalyo sirigendangamuko. Akati wano oli kumpi n'eggulu. Kakuba kati ennyonyi wali nnye n'eyambuka. Era kati wano okuva wano ne mu ggulu emmayiro ntono. Muganda wange. Abali e Uganda batuli wala nnyo. Bo batuli wala. Wano Katonda ffe baasookerako. Gasinadidde. Wano essaala zaffe ze zisooka okuddibwamu nga tebannalowooza ze Uganda. Era ky'ovula wano tuli bulungi nnyo. Kizibu. Kizibu. Ffe Abafiriko batuliko ki? Manyi ffenna bwe tutyo. Nakutte ka video nga ndi mu nnyonyi ne nkwata Uganda bw'efaanana ekiro. Ngotuse Dubai. Ngolo tuva ku kisaawe Entebbe. Tuba twavuddeyo ekiro. Ne nkwata Uganda ekiro ng'eyakawo butaala ne ngamba bannaayo. N'olaba omukka gw'akasasiro ogunyooka. Nga nkaluke gamba yannyumidde kati ate we natuuse Dubai. Ne ndaba Dubai y'ekiro. Ne ngamba gwe. Nga tuli wala. Abe Uganda muli wala, abe Dubai family wala. Abe Uganda tuli wala nnyo, tuli mabega nnyo.
Dubai ngo inzo gambo budde bwa misana amatala gaka muri kimo kiraba chewasanze chobado subira oba e Dubai wawedde mu amanyi che ebimo kubena badde nsubira byesalabye abamu kubachali banga ababereno ebajeri bangamba mbolutuka ko ya port ye Dubai ekikwaniriza kibugumu Ati waze mu winter mpeo. Waze mu winter. Aye winter manyi zibereri mbazungu. Waze mu winter ja kudda mu musana. By the way, amanya bisere bisingo omuntu bwajja wano ekire tusoka abaya kubyedda plan. Oddayo oba osigala wano kunonya mulimu tukolere CV. Kansoke enzireyo. Nsinzire bulungi. Kubirungi byonna byolabye wano osazeewo dde Uganda. Sinabafu kukuweza mikwano wano bulungi. Manyi wano kati nze kyendabye. Wanyuma okujjanga olina emikwano emikwano giri ddala ngo manyi nti ogwo mukwano gusobola okuteerawo omubiri. Kati no ninayo muganda wange antaddemu ka shopping kengwe bamuyita Kivumbi Robert. Yagulidde n'essaati 12,000. Nsi yokka. Engoye nnyingi ensawo ejjudde. Akolede shopping ensawo ejjudde nnamba. Nampayo ne babi ziba mmeka. Diramu ezi nga 12 iziwele 2 diramu bibiri ee je mtu arabije je Uganda yezo je mtu arabije je Uganda mwana ndazo mutima muganda wangoyo twakula fenna bambi so kati Dubai omulabi otya Dubai simo bikubanga natambudde ke kiro walu mikwano jange bantambuzamu kugenda manga kitendo ine mikwano wano mu Dubai nina we mikwano nga mu wajukola bisera chi ate ere mikwano jemba na jo baba wasinzire Uganda wakola die mikwano je Dubai ante mikwano jaba na Uganda jiri wanutejizali dwa wanu jazali wa Uganda bazja obuzi biera bila kati fengeri je twazali wa wanu tuba tumanyi na buli mtu yazali wa wanu ne bintabuli dawo ne bantambu mayinji musajja wase no nyo nyenda nenda abo mupira kuvenom negunyumira nnyo kati kwegamba maruga abadde manji ebitala we bikwatanze manyi bikwata moto kazoka nabe bigale bibakwata bwe bangambe kati we bayimiriza namwe ne muyimirira obadanze nsanga abantu nga bayimirije ku zebra crossing nze ndaba malabudde njagala nsale ne bangamba ha muganda wangu bajja kukuba fine ya mitwala na fine obo otuka wali sawe toyitawo toyitawo zenguvu nadende samaro Anyway, tuli ne mama Nakitende okuva mu mama Brighton abasinga obungi mu mulaba azanya ne Alan Cruz. Tuli wano mu Dubai tuwayamu eno enyonyi esose atunyumiza ku experience ebisere bisinga abantu bonna bava Uganda. Enyonyi zaabwe zisooka zitera kubeera wano Dubai. Era kasitotu kwano mu Dubai omanyoguddewo amakubo gonna. So, nja kujukiza Haz Nutrition and Health Center bakugunyo musonga z'ebyobulamu basangibwawo e Uganda baguddewo n'ettabi epya awe Nalukolongo. Zamzam Air Cargo abo nabo bali awo Saudi Arabia basaabaza ebyamaguzi okubijja e Saudi Arabia ne babiranga babitwala e Uganda ku miwendo emitono ddala nnyo. Nenkujukiza Zainab Aziz kafulu nnyo musonga za Outpass gwenna ali wano mu Dubai nga wandiyetaze okubeera nti oddayo e Uganda. Omukyalo oyo wali nnyo okubeera nti akuyambako wadde passport ya kubulako. Mama Nakitende okimanyi nti okuva lwe twatandise abantu tebannakkiriza nti tuline mama Nakitende. Yenze. Bamanyi nti bakyali naawe Uganda. Yenze mama Nakitende. Mbadde nsaba ero bakolereyo akaskit kamu. So, mpereza gundi yange eyo. Okiwuliriza. Bakakase nti tuline mama Nakitende Dubai. Kuba mamanyi nti toyina wadde omukisa ogusobola okulinnya ennyonyi bamanyi toyina wadde ssente ezisobola okulinnya ennyonyi kwega bamanyi nti wasiranira e Uganda bino si byenkozesa byebyo Gomez sieno sieno kati yabo omanyi abantu balina omuze gw'okuwakana wakana kibawakanamu byebino byenyini mama Nakitende byayamba kati balage bagirire eddoboozi Ndoboze nyanga talichu ukanyonga ya mama Brighton. Mama Nakitende tulina hii. Bachara ndoza mchilabi.
Ndi Dubai wana. Mama nakitende ali bagamba Dubai tezi Gomez tezi itakoya airport ye Dubai. Anyabali. Na daleze Uganda. Ate nombala gangenda nakuzanyira ku street ze Dubai. Skiti bazilinde. Mama nakitende chindungoji wanise. Ngenda wali ndabo mwalabu angana. Nga nina visa. Wagenze ko mbedi space. Visa ndirina yino tambula. E visa joina ya banga chi. Yana kwa asatu. Nemi ndunga babi kunyonyodde nyo. Muganda wange yangambye boys eno bayola. Kati ebizo yino kutambula nayo. Se kitambuliso. Teka wano. Tojera bila. Abana bangambye bajja kuyola. Nekomera bantu teyo jeriri. Ati lwaki bali bakulambuze kukomera. Oina esuubi okusiba. Nade ngeraagera nyeri waffe n'eri eno. Walabye nga liriwo erisinga. Adieno dunji naye bansibira eruzira. Kubeno site lya mmanyi. Ate mukomera lye nani akumanyi. Eri eruzira wali akumanyi. Eh, ta mama wanga asobola okujja. Makomera ge eruzira wali bakobibo. Ha. Simanyi. Nini nayo obbi wange nga musirikali eruzira. Eh, bale mayo nayo ba obbibo nga bali makomera ninga. Sina gwe. Bana biwasimana abo bonna baziba misango. Sina gwe mmanyiyo. Mmanyiyo obbi wange musirikali. Eruzira awo. Kati nga gwa vudde Uganda obulamu Uganda buli butya. E Uganda okufaanako nga ne wano naye lwakuba nti ate Uganda ennaku zino yafuuka nayo yabayiribi. Nnyo. Nnyo. Abantu bwe basula ne ku njala. Nnyo. Nnyo. Kisula nze musajja nnasomako. Nze engineer, motor vehicle engineer. Nze motoka njipangulula ne njikupangira awo. Nino ndabanga no Mercedes no nsanga nga nyambala Gomez no nya sente muntu yandi badde mu garage nga kuba supanda no gamba kati nza badde makanika kambere mama na kitenge we bale nyo obula mu busanzo otya mu katemba obula mu katemba nga nakamuyingira nasoka nenda banga binswaza banda babatya mikwano jange we nasomanga nabo ki naye jengenze nga nkirwamu nga nkiremeddeko ate nfunyemu bingi nyo era kati nze okubinzi jamu oba tolina kyongamba tosobola kuva mu katemba sisobola ebiseera ebisinga naddala abalenzi kati nga ku myaka gyaffe oba ku myaka gyo ddala kituufu babeera balaba ebintu ng'ebyo bibaswaza exactly era bw'okwana yakawala kayinza n'okugamba ha kati gwe toli serious challenge eyo tetogifuna nagifunako nagifunako nentuuka nafunako nno kankunyumize nyumiza nafunako omukyala aliyo bulaya ali mu America nangamba saagala kulaba mu bintu ebyo kwambala Gomez namugabi ebindi sabye ebinyimirizaawo nangamba ngenda kukolera business ya milioni 15 nga business chimu mugamba namugambirawo sagala nyisiri muyaye nnyo namugamba sente zo jaziweleza nkoleki ntandiko mvirie mvirie naye sigenda kuva mu Gomez namugambirawo yerawe twakoma kugamba love ne gwawo yali anjo changayo anjo cha ku center to bowera kati ya simba abali asendeza bakadama kuchee ha nsi yali asente ya kadama yali yakuletede kwa buzibu oh nyumisa nze naye na mikwano jange bakadama naina yaba walanga bana era ngo mwezi we gutu kanga gugwako manya nene mikwano jange nga nkago bakinana ngomezi kugwako ngapa akuweleza yo akuweleza ngobalimba bicho nga sibalimba nga banjagala bwagazi just nga bakubire obakubire sibaga oy mama na kitende wafe ne mwana golu nakulukyalumo nga ndi yala nga yala zinkuba nga yala zinkuba omukuba kadama na nkubire simu yampereza audio yasoka kumpereza audio nsaba kunyamba mamange mubadde bagenda mulongosa naye nsaba ofune emitwalo 25 ogibasindikire nja kukola ki nja kujikudiza wallahi singa nali nzirina nali nsobola okukola ki era nageza kubanga
ebiseera ebyo alanya eri yakamala okumpa ku ssente ez'omusaala kati ssente ezo nemmala ozikola ki ozisaasanya nsasuddeko landiroodi maama wange muwaddeko eki nga ziweddewo omwana mwe yakubira essimu nga ne alan sobola kukola ki kuddamu mukubira nti njagala ssente mugamba obampoleyo nga sirina wenzijja 2,500 omuwala nyengezaako okwogera naye yavuma nze nankolera ne TikTok live nakuvuma yakozesa bigambo ki okyabijjukira ebyo byaye ebiyuza wano tukibeereramu naye kyo muli oba okwo kwe kwava ekigambo kibagamba nti kadama mulabe edduka okuva olwo nze sikyalya ssente ya kadama osobola okwagala kadama nsobola n'omuwasa takuswaza nsobola ate nemunaye abo abakazi bakadama be bakazi abatuufu b'okwagala nga babeera loko nnyo balina ebyalo bingi ate oyo mukazi bwatyo nze era sinnawasa sirina mukazi naye wemba wakuwasa mba njagala omukazi nga akozeeko bwakadama bamanyi buli kintu omukyala we waka kyalina okukola obaonmukozi wamirimu byonna emirimu gyemirimu gyonna tubitwaliramu mumirimu egyo emirimu gyomubuliri ekitiibwa biki byonna tubitwalira wamu ogambye tonnawasa naye nga wali oguddeko mulaavu ali nguddeko mulaavu nemwawuka naye buzibu ki obwabaawo bwavu omukazi yakukyawa lwa bwavu bwavu ate saamunenya anange naye mbanza omusajja omwava atama naye yandirinzeeko abalina ssente ne bamutwala kati yakusaba ki nga tosobola kimu bingi mwamala bbanga ki ndowooza myaka nga esatu wonna ngaosuubiza busuubiza nga totuukiriza situukiriza obwavu kibi obwavu mpologoma obwavu buluma ate raba gungi wajja atugwamu no covid nebitabuka nebitabuka emirimu bakusazeeyo lulyo kale badde osobola okufunayo ekyetaano n'omugamba sibenviiri nebituuka nebiggwawo kati covid oyo abavubuka abaalinamu ku ssente baafuna abakazi abalungi ne batwala abakazi bammwe abanaku okulima baafuna abakazi abalungi era njala nkugambe mu covid uganda wetuba twali millions 4 covid agenda okugwako nga tulinga kwegamba egyo emyaka gya covid uganda lwe yasinga okuweza abantu abangi tulaba nti abantu bafanga nnyo naye ate abazaalibwa mu budde obwo baali bangi gwe mu covid kikyo wakolayo kyewenyumirizaamu kuba waliwo bosanaga nze nafuniramu abakazi covid yasooka nanyigamu awo ng'atandika nga sirina kiddako kati nina eyali mukama wange nakolako mu mafuta total nenjogera nene mugamba engineer Ben ya Ben nkwagala nnyo gamba biganye ekiganye olwonno ngenzeeko ne mu bakery ntandise ovuga emigaati naye nga ba sente tewali naye mubulamu okoze emirimu emiwangambye wali makanika ogwo nagusoma gwa mumutwe we professional yange tudde wali omuwala eyakukyawa omuwala ono eyakukyawa olw'obwavu tewafunako kukirowoozo kigaa nti kanfuneyo sugar mami kuba gwe wali omaze okukizuula tokyesobola nze obuzibu bwe nnina n'engeri kitange gye yankuzaamu asaagala mukazi kunfuga abakazi bafuga nnyo abo bashuga mami nina kyali wange ali London yasinga obbantamya nga muganda wange tokikolanga nga atuli ku live ankubidde WhatsApp naye ngaali mukwoza bintu engutumu yengoye eri wali abamuwasa ngamba naye kyenfa kimu bwe nakifuna ngenda okudduka emisinde nemugaa blood nsoba byebyo bindeke kansigale Uganda nyambale gomesi naye nga towasiddwa sigenda kuwasibwa kyona kigaana wallahi sigenda kuwasibwa kofa obuwulu kanfa obuwulu kanfa obwavu
nenga sifumbidwa ngojeko abana ebintu bibiri kufumbirwa nebinye ebintu ebirala ebyo ngojeko abawala ekyokuba nti olusi bakulima olw'obwavu kyekirala kyolowooza ekisinga okulemesa relationships yo kambuzi wakalemwa relationships mmeka oba wakabeera mu mali ameka asifumbirwanga no kale kyeŋŋamba nti wakagezaako obufumbo bwa mirundi emeka okubeera nti otandikawo relationship nezigaana ebiri joka nga mitono nnyo siri nnyo muntu wagundi nnyo wagwamu mangu amaanyi naawe ebiri mitono ebiri nina mukwano gwange ali mu relationship 6-7 aina ne gye yatandise jjo wa myaka emeka abiri mu esatu subhanallah aina ne gye yatandise jjo waliwo kubanga mubadde mu bino simanya girlfriend boyfriend kweyagalako kugendako mu ati nawe ebintu ebitandika anze ngambe ebyaddala omuntu nga mweyagala ne mutandika n'obeera mwenna nga ne mutegekako n'okugenda okukyala katika mbuze okay wakalemwa bbiri nenga love yogirina hala Bicho byosinga kubasajja abalala. Nino mukwano. Nino mukwano. Bicho byosinga kubasajja abalala. Nze manye kitonde ekiyitibwa ekikazi na kisoma. Nze manye kitonde ekiyitibwa ekikazi. Manyiwe bakwata omukazi. Kati nga wasibye n'omukazi wakolu njagalo tuyiseemu ngo spendi nze nayo lunaku lumu. Kumakumacha oyinza muyisotya okolotya. Nze lwe nasiba n'omukazi kuba manyi. Kizibu nnyo okubeera ewaka n'ensiibawo naye lwe mba nasiibyewo mba njagala naye awummulemu mufumbire ku mmere manyi nze ndi mufumbi mulungi bambi mufumbire kamere engo ebbaafu tugenda mu babiri sandekera twoza babiri baba nga bwe tunyumya mbu bwe tutyo kwegamba mani n'omuwa obudde kyala wange tambulemu babiri bwatuuka okunaaba omunaaze tunaaba babiri omukuute omwambaze omutwale musana omwalikeko mulaga nti bebi omanyi oyo mukulu wange ankoledde ka shopping ng'akyali e Uganda namulabanga nnyo olunaku lwe Sunday ng'ali mu bbaafu ne mukazi we ng'entumu yengoye eri bweti naye nga boozaabo namwegomba ne ŋŋamba bambi naye nga naye kati nzisanga omukazi ng'ebyo tabibala abakazi tebabibala ebyo naye nga bambi omusajja atu omugamba Robert jangu tutambulemu oba jangu tuzannye mu kaludo wano nti aa ŋŋenda kwoza n'omusanga mu bbaafu ne mukyala we nga booza n'omusanga ng'afumba kapiraawo ku Sande lwasibye ewaka abasajja bafumba n'okufumba kati hey. Olwo oba okyali musajja ewaka nze kati nze ekyanca omuwala yancyawako lwekyo lwaki kufumba mmere bulungi kumusinga omuwala yakukyawa olw'okuba ofumba nnyo okumusinga aha yatandika ati namugamba bebi leero nze ŋŋenda okufumba ntikoye nti kale fumba ndabe ku byofumba so kankuba kapiraawo kankoko eyo kyokka ŋŋenda olaba embeera ze zaakyuka mpola mpola naye mudde nnyo nga twekyawa dda lwakinja tulira n'ayogera amazima n'ayogera nzima n'agamba nze nafunula nga byenfumba nennoonya ensonga eyandeeta mu bufumbo n'embula n'agenda anyway tuli ne maama Nakitende tusinzidde wano mu Dubai tunyumyamu so abali eyo soko omuze byonna byokola ssaawa yakusekamu ssaawa yakuyiga anyway so maama Nakitende sebo atulabe yandyagadde okumanya katemba omuyingira biseera ki katemba nze kuva mu kusoma nga mwekiri naye nze kale nga sikiraba naye bannange baakirabanga lwakuba nti nali mulalu nnyo ku ssomero nali musirise naye ng'ate nina eddalu nzijjukira mu siniya firi nalina omuwala girlfriend wange watandika okwagala wala mu siniya teri ataaka pulinga mu sekende kati omuwala oyo siniya 6 olimba wenatandikira omuwala oyo musanga juzi mukyala gyali ewe mufumbu twesanga ng'aline banne omuwala nansanyukira kyava nyumisa bane nabagamba mulaba omwana ono omwana ono yali anjagala ku ssomero naye nzijukira olunaku lwe baakola operation coupling ku ssomero
ne batugamba tukube mboko 15 buli omu. Mm. Nze nga ngomwala atie mboko ne banku bemboka 10 ago. Banku bezange wamufirira wafuka Yesu kuolo. Aha, era ne master yagamba ono unayagala kwefula Yesu ono kale gwao swina buzu omuya nyangala katembo ku 13. Oinala abote bakwepanka ko mu kigambo cyane. Amakumi ago omwale yo jali aho acho achinyumbiza buli omwe. Nakati acha kutenda. Eh acha ntenda. Oinala. Nange nzikiriza. Kati COVID yao, COVID yo okubiri yao, lockdown. Awemiri mu jesi bejonna kuba nageza ako subula gonja. Mukama wange yo yanko isa mtoto yampa elefu. Katipa kati nga ngende yo bundi bujjo kibale kagadi asobola gonja ne muleta ne muguza ma hotel kati natuka na gwayo gonja nagubali maweddeyo nemba nga si kyaina kyakola kachao alanyi wa ngambira ya jamu tuzanye mu wano ozanyenga abantu kati nga tunatuka ku alani kubera anti akuyita mumanyagana mutya naye yajja kugula ko gonja oba kati alani omwaka gwali gwa biliena nentula P7 P7 wajitula biliena huyu ni miaka emeka mingi ojja gatamu nentula P7 kati P7 yewe najitula nenfuna omwenda mu mafi muzeyi na mu mafi moka muzeyi na ngambo jajidamu ye mafi moka mu nafuna omwenda muzeyi na ngamba ojja kujidamu mama na gambo mwana wange tadda mu P7 awo nawo waliwo olutalo nene muzeyi nga bakayana ku busiru bwa mwana muzeyi tata na wangula nenziramu nenziramu P7 bili etano ne bantu ala kusemera baliita bayitanga Reverend John lili stintale tuwa kusomera linga lili na amateeka muzeyi wange tagasobola omwana sikulu fizo na musasura mu half bili muzeyi nga asobola emeka muzeyi nga muzeyi wange twali banji bawerera nga tasobola senje nga yagala weyo meka at least yena kale mirundi yena nebo nga bazagala mu mirundi ebiri ato omwana oyina okubanga okozesa fountain pen nga ye muzeyi wange yagala owandiise eki penyi eza bulijjo naye era ewandiika nga teri fountain fountain nga ya bbeeyi muzeyi yali ayagala mateeka gage kulaba batambulira kati netugenda kusomero n'asasula senti n'asasula fizi yasasula ndoza kota ne wayitawe naku bbiri ne bango bafizi sanga sija bisobola namwe someseze waka enkera yantwala kusomero lye bayita Clever's Origin negwe yali atuteye yali mugezi okutwala mu Kireva yantwala mu Kireva zera eyo story alanyi yainza ojibanyumiza obulungi kati yo jensanga ka alanyi ekyengeza mwasoma mwenna twasoma fenna ne alanyi yo ne mama Brighton kuva 2005 kati nga ndi mu kilasi jukira nzenzize MP7 ndaba ndi mukulu ndi mu bwana obuki nga alanyi katono kampi bwe kati ani ali mumpi ndali kati ndaba muwamvu kati muwamvu nga katono ka ngoizo gamba kalimu ba mu P4 nenda kuli mu kilasi zezi era alanyi wa kunyumiza nzisa kulagana ko naye kusomero nga tokolagana na bampi nga sikolagana na bwana buto ngira we kajja aka kati mu kilasi yali mugezi yali musiru alanyi yali mu yali ngovudde ku bagezi abaddakawo beba siru Zeba mugezi si mugezi wabera wabagezi abali mu A wabera wabali mu B alanyi moyali kati nze nali mu C ni wabera ya abadi mwa defender echegeza alanyi yali akusinga ko kubugezi yali ansinga ninga nawo ono tulogere mu basiru dala yukira nga zemu nzemu P7 na era nga ansinga Nechi alichi sinzira ku masomero. Tumelina tulira P7 ilidia yona chifuma ngachalo. Ngachale yo munda. Nyinga alanyi asomedde masomero gabeyi. Simanya Clever's Origin, simanya sente za, simanya hashtag. Ja. Kati mubula mwebula ko mutya ne mutaddamu kulabagana. Kati tumaliriza P7. Okutandika okwatagana alanyi tuberenga tunyumya mu vaka ya P7. Kubati twazalibwa ku kyalo kimu. Ya kali yazalibwa Sintale nze nzalibwa Mutungo. Era ebyalo bye bimu almost. Kati
ala ni bave chintale bade mutungu kuve chintale bali bapangisa bade mutungu nga mama azimbi enju awo ala nyinda bala nyaita itawo nyo tukwatagana manyi twasoma fenna twasoma ko fenna awo tutandika okwatagana tutandika obeyuka ku byalo anjigirizo okuzanya PS nze nga sibimanyi byonna tutandika lero tugenda tuzanye tukuzolo tutandika no kati njaya tutoye ko kati nyelewa Alan mu butobwa ina mizeje yaina yo kungu omwana yainga kwega kalinga jina kuwazamu jitisa kati ala nyo yo kuva buto nga msajja mukozi nga yagala nyokola okumanya la nyere yagala nyokola mu ndoza muvaka awo ya P7 ala nyinga atandi ko shika pan onala nikuruzo wafu yasika ko kupani yasika pani nga mutunda do to do nga atambuza mutambuze nga bakamanyi kuchala kana kama mabeya kana kama mabeya nga asambo mupira kachala nyafika pani aleteranga mama wange mama Sharifu lero lya kuono wakamulali kati rumanga mbane mwana pani tachatambula nga kati ngenda kola ntia kati lumumba ndiyao nga nkubira why nafunya amagezi ono pani wali lwajja kutambula konze ali acha nti kamuleta awo mulabe ko mama wali nti wali mama wange omwana aleta pani ya around we kati nenga wakati kalimu ekituli nga donati amujje kuchiri ekikwate kitwa kwata ndi pani wa around na muteka mu ekituli wakati yatunda pani olwanga bamuli akubagamba chanja ulo che kirimu awaye mwe kituli chiwoma pani we kituli abali bamanyi donut ala ntuvudde wala kugana twiliba ala ni alwe bisere byatu kandoza awonga tumaliza senior fera tuli kuchalo ala ni yasoma natuka msinia fu bade simanyi yasoma nayo wajituka najituka mwasoma nyo nze ne senior 6 najituka atalani nga tumwogedde ala ni ya branchinga nagenda mauli esinga nange chenakola na singa na branchingira usinga ndiwala eshegeza wamala ko wamala obudde bungi nnyo na wamala obudde ati ne bibuzo ne sibikola nasoma senior 5 ogo mwaka ne gufa nengenda mu senior 6 second term ne nera lula nakubo mwana kusomero nazilika ne mbula ngoro fachi no bula mbwensi ne mbula nalino obusungu era zara ni yagenza nchuse nnyo nali short tempered nnyo natogambwa ako oli wakitalo nokusinga abantu we balowooza ala nyanchi ufiza nyo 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 ayala nigamulaba wali obulako kunywa biragala oyo mukulu wanga ankoledde ka shopping twalwana ke waka kati waffe ne wawe ndoza katika alwani ke kaula tewali kikomera nti kyosala busazi nodde wabo wetu kati waffe nga tulina fene tulina fene nga woma nyo kati ngoyo mwana yagala fene oyo Robati ye Italian skin blood ku TikTok yo ye Italian skin blood kati kati nga ntegeera nti agenda kujja ali fene wange nga ngenda noge ekigaji asoka nkimeta ku fene bwete nakupadulu wafujo nali wafujo nyo kazi msajja watu wajja nga mbuza bona abaliwo mwagala fenenti ye ani nte kati nga Adamu nze nte mpa nze nte ne mugamba oba gwente kwata akube ekigacho kati wakuba yonga bikawa mukunyiga naduke wabwe najjayo omula wajja nkube nakuboli obusungu nga mwalina bungi nakubali n'emirawo gye naye nga mufaaki n'obulamu bwensi Robati gyona gyoli nkutumiddeko nnyo tuvudde wala mwana anyway tuline mama Nakitende okuva mu mama Brighton mubalabaawo ne Alan Cruz nga bazanya babasanyusa babajjako stress so ndi wamukisokulwa nako lwaleero nti mfunye akadde ate naye nakkiriza
ne tunyumyako ali wano mu Dubai yazze kulaba ku bana Uganda abawanga ali wano ku kye labenye kuba walabu babanyumyako wagenze ko bed space chenja galu okudza ko nga sina pawa yagala kusula ko bed space akulaba yo bulabi yagala kusula yo duwaji ai bajja kujira abana bali ekanye ekiro bangamba bana kubera mukatanda ka wakati ngo wabaguru yachaziza ebera embera ni etabuka okakana omugambi owaye kwata hizi no dira mumpem ngatu saa kuma bugumikiriza waba bugumikirizao ayo wefuga asaje naku zinobe yagala sula yo sagala sula anyway atulaba ali eyo eliyo omwana nga yandiyagadde nayo okubeera nti ayingira Katemba nga Field Jolim nga Field Alan Jalim alina kweteekateeka atya era oyinza mu inspiring otya nti Katemba mulimu tetuzannya mbuzannyi kunyumirwa Kitone nze kyemmanyi Katonda buli muntu we yali amutonda yamuwa talent kiba kiri eri gwe okuzuula talent yo oyo muganda wange gwe nkugambye ankoleje shopping yengoye yali muddusi wa misinge era yafunamu ebintu bingi ku school level yawangula ebintu bingi mu kudduka so kiba eri gwe kati Katemba ono kyolina osooka okukola kuziba matu Nota ulira bigambo kubanze. Baliza ebintu ebye mwambala gomesi ngoye za bakazi. Tofuna ngayo muntu agamba nti mulinga basiyazi. Wemba denzi ja. Ze challenges zimu kuzinafuna nintu kano giving up. Ara nyina ngamba. Ngamba Sharifu loza mocha alina emyaka emeka. Inji. Nambuza goloza amocha inayo mulimu omulala gonna okujja ko Katemba. Nenzunula munga fena tukuze tulaba amoti. Ayambala ebiteteeyi, ayambala mini bapadde baani. Nenzunula mne ngamba na ye. Bunga webali, ati bachachi, bachachi remeddeko. Nangamba gwe mutima okimanyi toli muki, toli musiyazi. Bazaddebo bakimanyi toli musiyazi, ate tebagana nga kukola kyokola. Akati aboogera balabe bulabi, birabe bulabi. Nenguma ne walwo no musajja bambi yantuzananga ate yanzizamu nyamanyi yampita nangamba gumana gwe gai gwe nkobulire oli talented namba oli talented mwami babita manager loja mumanyi kacho yokungamba manager yokungamba obugambi nti oli talented yomanyo okuzanya chakuzamu nyamanyi nyo gwe manager roje omumanyi olita teyeri antama oba tomanya gambirawo tomanyi yagamba defense sijja ko yagamba defense nagamba gwe byuzanya tomanyi kuzanya inoteli yamugambirawo manager roje era defense leko ekutereza amwe era yamwita namugamba kati awojja ogirira era chances za munyama ya kyo yakwa sike bayitanda amwatulira asinga kirungi abantu we bacho tubetaga nnyo abate isako nga kugamba reality no chusa wobo muchawa no muchawa wobo tutte kya kugambye no chitwala so sikolira muntu ondo so kati njagala tudde kubirunje byofunye mukuzanya Katemba ekisinga mu byonna mfunye mu emikwano emirungi nze wa spice sikonkona ogula obuguzi ruji nanyingira bo musanga ngali bwerere simu kisenge kye nambe wakawe tugende maso era nze ntukawo gwe kati omuntu yena na amalage nayo bamubuza ono nyechi njagala spice so ina appointment naye nenze sitaga kuba simu oyingira buyingize ndali nenge mmere je njagala netunyumyamu papa message sema kula akumanyi mukwano gwange nane video ye oluyimba gye nalimu ku lwa Katemba ono gwenza nnyo akumanyi ndugwe Sharif amanyi era mpita mutabani we mashallah ekyo kyakubiri kati mufunyemu emikwano Katemba ekyokubiri Katemba mfunamu akasente gulinga mulimu okwebezaawo mfunamu akasente akambezaawo ngo omuntu ate ngekyo kikulu nnyo mu bulamu
ekirala atandise okuntambuzaako amawanga kati tuli Dubai lwakatemba basewa ne banyaba batulaba mama nakitende Dubai teyazenga musawo yazenga munakatemba era yensonga lwaki yali nnyonyi omukulu Zack Meyer wa vibes UG nkutumide ko nyo yampise mbere ku yachi ye mukwano gwange nno uyo nze nno obbi mwasoma mwenna mwasoma fenna nga kuba mupira nga yaise mu kanamba musambu nga kulukuta nga yakusomerwa mu bayimba maguru ne mutsaye bagala mwaba wangu nga muwanvu nnyo tayisa golo ya Peter Crouch yate yagusamba ku Liverpool anze sira banyo mpira zaka yali muwanvu nyo iranga simbi yali muwanvu nyo Jessica alinga kasajja katono nyinga boyo bokubo kuguru kwako no gwa wali nata itikako alla nange nali muzibu nyo mpira nga bampita 2:10 2:10 manche chegeza oboza nye namba 2 ozanya mu 2 nogena ne mu 10 mutsembera mabantu bameka 10 fetwa bilanga mu 10 Anje bilinzenzi za nyakata to kumbe babira baleta wachi. So byebyo. Mpira twagu kubanganyiza kuma yali ansinga ko kilase. Yali andiko wa nkuru. Nyinga tumanyo tegeka. Ba obibo sebo bogira tubalagiriza nnyo nga abange. Nze bali eyo bajja mu mbuto mbufumba. Anze nina ba. Abamba agwe dalu. Nina ba obibanga abali successful nnyo nno bakunze webitete. Bangi. Na oli successful. Kwa kati lero kigenze muri kodi mu family gwa obadde wa kubiri mbali. Obadde wa kubiri. Atenga wajiri nnya nako ene ye ye chepukuru banze jako chabiri. Wasasula. Chabiri ne bakwetoluza Kampala ne bakomyawo. Tuwetaga kuba na passport. Banangi, olumu chisuka. Sharifu nga tumaliriza. Njalo tuweyo kwa moment ye. Jyo taliera vila mbulamu. Jyo isemu ni Alan Cruz. Kati, Alan yoyo. Ebimu kubiri njagaze nyo alani. Kubanti nzi sicha mubala mikwano jangi. Muganda wange. Yafuka muganda wange. Alani. Yafuna waluo TV. Moku TV. Ezi singo bunene mu Kampala wa mu Uganda. Nge mwetaga. Na asaba sente nyingi ni bagamba tugenda kola ki. Tugenda ziku wani wa mtila kone offers endala. Ala ni nampita. Namba Sharifu. TV weti ni weti mpa sente wezi tingi kolide. Namba na ye. Nganyo sayininga. Kachache nze. Ni mugamba lwaki ogaanyi. Nze ni atini ndabanga akoze bubi. As opportunity. Oli musiru lwaki ogaanyi. Yuzu sente vichi. Na namba tona uli za nsonga yangi. Ni mvuza nsonga chi. Na namba Sharifu. Singa ngeenda ni nkolira TV yeyo. Nkule kawa. Mubiereno signing amwali mu okusula company ya Cruise Exclusive. Yes, exactly. Nzikati natunuli ya sente zebamu wani chunesi kolachi. Nota chitunulira. Nisi chitunulira. Nga mugamba bojja wane waffe todda mukuzanya bya mama Brighton. Ova ko bya YouTube bishi. Tente bagenda mu abamwati bamuteredde ko insurance ne family ye byonna bagenda kubukuba wa insurance ya ya bichi byo malwali ro bichi byonna. Na bisa byonne bali. Na namba nkuleka wa. Nuna bango musajja mutufu. Amazi gani gampitamu. Ngoka bamangu. Nakaba. Walai nange natunulamu. Ochegeza mazika ugali kumbi. I'm so emotional. Ozo kabe mfunde zenja. Okaba kuonkaba mangu. Ne wenyige nyonka. Ate kasita nkaba mbasi chaluanyi. Ngobisa zangu. Ne kasita sikaba. Bituche bitero kukabia. Bitero kukabia. Bitero kukabia. Ala nyo ya nkabia nyo. Ata kabia aji. Kasta wabawe chimutu kakonga chivi. Ero yiku ala nyinwana. Ali nukaba. Sanga la chivi chimutu kako. Mama na chitende.
ne family yange ne family yange nayo ah butuyagala abazanyirako shagala nadara mama wange anyway sabo omutumire ko mama wo mama akutumide ko nyo ali ya mumuyanja we bali kwagala kitange Rachi tausi ya ino kwebaza, rachi ategwa mwebaza. Ya ino ngeri ya mwebaza na hii. Bebale na kwewa angaza. Kumagana. Watu zade tukuze, tuli yabana baida mukaga. Bani. First born. Wana uwa kuzabana. Nye tumira kwa mkuru wange. Walusi ndi Majidu. Oye tugata mama. Ni mwaula tata. Na hii ya nkuziza. Kufuna. Tamvanga mutandikiri rangaku. Amina. Mwagala nyo. Alright. Tuli ku UG Mike Media kwensinzira okubiranga nkuweleza. Tubadde ne mama Nakitende. Tuli nzobita suka wano. Onako olwaleero olwakadde. Nja kusaba ubo inaya katalekeka. Katalekeka. Okawe abawagizibo na abatulaba. Katalekeka abawagiziba fe. Mbebaza nyo. Mwe mutufudde chetuli. Muziza munya amanyi bulwengenda ku TikTok oli na ngamba munna ebyokola binyumiro nzanyira bulungi nange nkola ki. Uddamu amanyi. Era nebaza bonna abatu supportinga ku show ya fe y'omwaka guno. Wai show ya fe yasooka. Bambi ne batu supportinga ate nga tubasuubiza ne guno mwaka ogujja tugenda teeka yo mwetegese ate kuluno tukati kuli kwali kugezesa tulabe kibeera kitya kati kuluno kufa kati kuluno tukitegera industry twagitegedde bulungi tugenda tutegeka ekintu guno mwaka ogujja nga kiri magida nyo anyway tetujja suka wa olunaku olwaleero mbadde ne mama Nakitende amanyiddwa nga Sharif mutero okumulaba mu Mama Brighton tuli naye wano mu Dubai olunaku olwaleero ne lwaki tosigala n'ononya omulimu nasaba visa ye Canada natero fuluma bweta fuluma ejja fuluma tewejjusa obulamu bwensi eno insha Allah ejja fuluma kati bwona ogende Canada ate omanyi nti ogenda kulekawo alani anti yabigobako kakitegeza yayagala ngi yasinga kwagala okwegobako anti anjagaliza birungi nasobola kunjagaliza soka toyagala kuchemukira mu Dubai era najja wano nangamba Sharif njagala osigale wane Dubai wallahi ya Mungu esawe nuna malofu no mulimu nga gukuwe milioni 5 gugamba osigale mu Dubai mama Nakitende ala nyina ngamba tuddayo Kampala bwenjiri nyanye tuddayo Nota kula mulimu gwa Dubai gwa milioni 5. Alani asalawo bingi mu bulamu bwange kubanga janzi je wala. Mama Nakitende. Future yola chojita. Nze nyina connection nsobola ku connectinga ne wakuwa mulimu gwa milioni 5. Watch mind Alani yafuna ko dirunge mutwala bungereza nga ino sigala yo najigana. Duachi. Mwiranda. Aine nsonga ze. Kati zewe bucha kumacha. Anti we bucha kumacha. Nangamba Sharif. Omulimu kitufu buguze gwa milioni 5 naye tugende Kampala. Abali na cha mbalile ekisinga ku kino. Future you know jita. Kwa kati nzola banyina connection. Kubanga era. Mbadde ngenda kufunira omulimu mu construction. Bakuwe milioni ezo. Nedda. Bakuwe wokusula. Bakuwa tip mama Nakitende. Nafuna kono nomulimo ogwokuvuga mugundi mochi bajisa bacha twalo chi kampani cha masanyalaze ye Uganda simanyi transmission ibichi bakole ebi bazimbe ebi transformer bakole ebichi banku bile simu nganala ni wali nga musala bampa muzito bichi nene ngana kazi ya logo mwana wa munne ngamba shuyenda shuyenda leka msajja o mukazi ya logo mwana wa munne okirizo isinganye n'omukisa kubanga nebyenkola being satisfying ebirungi biri maso onzijukiza akayimba ebirungi biri nange bingi byenerekereza nga ngoba birungi kubanga kati nze wano wankera ku macha nyingi ne ala ne tuyiriba siganye tufunamu obutakanya tumanye okuyombamu naye twemanyi tuli ba Luganda ate abo Luganda bita. Bita. Kati ojja kugenda ofuna ekirimu kitufu bakuwa okoleyo mwezi gumu bakugobe.
Bia biatu kakumukwano gwange pita. Nga tuinya wota andikira. So wabira ni musa jao mumanje muvude muiri bie from zero ala nize na mula wako nga tali na chari. Na haku nebako lako chano nemo nene nebali moku atagana nadira dalako zero. Nga ati awonze mkonsoli nga. Gwa mugumia. Nze mugumia. Guma. Ni mugamba ala ni nze mkumanyi. Uja kola. Tutaandike bupia. Tutaandike chafi. Kati muri Dubai. Kati nduno ndi Dubai. Ate mugenda Canada. Na mudamu nga munda ba Canada. Anyway. Tatuja sukawa wolda kwa lwalero mbadde balabi walungi amanyanga bulijjo nze Umaru Katumba tubadde ne mama na Kitende. Embozi nga yemujirabye gwo wenanga gwe mulundu gwo gusoso okulaba channel ya feno nja kusababere ngo subscribinga ate okomentinge olwo tuongere ogenda maso nokuweereza mbadde balabi balungi mbeere bulungi. Muera va.